Omuvubuka afiridde ku beach entebe songate owa polisi akigudeko mu nako enkulu. Yes, Spicy Diana Sako ne Eddy Kenzo bajaguza songate tosubwa story ya mama owe miaka abiri mwena inga akunyonyola. Enkwaniriza mukwano gwange jebaleko jona jokede olunako olwaleero okubangate oje kwasaganya kansubire nti jikutambulira dala dala bulungi nnyo mwoka makatonda yebale nnyo abankomedde gwe yatana bakubanga osubscribing ye mukwano gwange gena maso ate ho subscribing ye otekeko nako ka notification bell obelengo funa notifications ze buli wenteka yo video empya ate gwe ya subscribing edda mukwano gwange etusimira dala dala tojango kwa ina yo comment ngenda kusabate ojireke mu comments section video juwe like ate nze ntandike olunako lwalelo ye mwe na bainas birthday za mukwano kugama ate happy birthday impozi nawe nga oina ekirungi kyotuseeko olunaku olwaleero awono tuba tugamba nti ekitiibwa kya Mukama ate gwe ateulira bulungi katusabe omutonzi bwatyo akuwonye katweyongereyo na mawulire gaffe. Nze entandise n'owa poliisi era ng'ono munnage mu biseera bya Krismasi yagenze n'anywa omwenge ne guyitirira ate bwatyo n'agwa ku kkubo naye ng'abantu bo kye bakoze kwe kubanga ate batandika okuba nga bamumookinga wabula ng'ate bo bapoliisi bane kye bakoze Bambi kwe kubanga ate bamuyola yola oboli awo ebafunewe bamuteeka ate asobola okubanga abantu balekerawo okubanga bamumookinga naye ng'ate ekikolwa kyakoze omwami ono wa poliisi tekyabadde kirungi ate okunywa omwenge abamu bo munnange bagamba nti bajjamu essanyu naye ng'ate ebiseera ebisinga kisobola okuviirako okubeera nga oswazibwa ate mu bantu. Kavidiyo kano katambudde nnyo ku social media era nga kigambibwa nti omwami ono bagenda kubanga ate bamubonereza olw'okukola ekikolwa eky'okubanga ate ali mu uniform era bo bagamba nti teyandibadde ng'omwenge agunywa ng'ali mu uniform wakiri yandibadde nga agunywera mu ngoye eza bulijjo okusinga waswaza poliisi ng'anywedde omwenge mu uniform ate n'agwa ku kkubo kibi nnyonyo ddala. So nga ate ebyo byonna nga tubitadde emabali ye Eddy Kenzo Sako ne Spicy Diana Sanyo lyoka lyoka era nga bano bakikoze neera. Eddy Kenzo awangudde award endala nga best male artist mu East South ne North Africa. So nga ate ye Spicy awangudde award nga best female artist mu East South Sako ne North Africa. Congratulations Eddy Kenzo ne Spicy Diana Sanyo lyoka lyoka kubanga ye award ye zate webazi wangula babira tebaze wangulide bonga bo wabula babira bazi wangude kura Uganda kubanga era basigala bayi musa Uganda yafe. Ebyo byo hinga tubitadde mabali eluye no sibirungi ebyavudde mukulya enaku enkulu ku Christmas eluye no ate sibirungi. Omusajja yafiridde ku beach emu wali entebe kigambibwa nti ono yauze natuka ekiseera inga takyasobola era nabira banne bagenze okumunonyako naye nga tebakyamulaba era nabo kye bakoze kwe kubanga batemya ku bantu ababaddawo ate nabo kye bakoze kwe kubanga bayita poliisi nejja mu bwangu ddala ne basobola okubanga ate bamunoonya ku mazzi wabula bamuzudde leero ku makya naye nga zembuyaga ezikunta Kitalo nnyonyo ddala. Ate katusabe Mukama Katonda omwoyo gwe bwatyo agumulize ddala ddala mirembe era amusonyiwe amusaasire byonna ate ebyamusobaka agumye n'ab'enganda ze. So nga ate ebyo byo nga tubitadde emabali abaganda baalugera nti nga tonafa teweevuma nga nsi embeera eri mu Uganda buli omu erina engeri gy'emukosaamu. Omukyala gw'olabaawo alina emyaka 23 era ng'ono asangibwa mu bitundu by'erira alina abaana abawala 5 ono akuba bulooka ne muwala we ow'emyaka 12 olwo nno addirira nga w'abaweereza amazzi so nga ate addako nga asitudde bebi omuto asembayo bw'atyo ate munange bw'atambuza obulamu n'okulabirira abaana be. Omukyala ono agamba nti bawe yamusuulawo n'agenda n'omukyala omulala ye n'amulekera abaana bano 5 era okuva olwo takomangawo naye omukyala ono ye yasalawo okubanga nti munange akolerera abaana be era we yamanya nti omwami tagenda kudda bw'atyo yasalawo okubanga akolerera abaana bano basobole okubanga bafuna ekyokulya saako n'okubeera ng'ate oboolyawo afuna ka school fees amasomero egana bagazeemu abaana bagende ku ssomero. Story eno ate munange ekuwa ekyokuyiga okusinga okuddawo ate n'olera engalo saako n'abaana okubeera nga bakusaba ekyokulya ate munange nga tokiina kiba kirungi n'okolerera abaana bo w'omanya nti munange gwe wabazaalamu siwakudda ate era siwakuddamu kubanga akuwa obuyambi ye kiba kirungi ate n'okolerera abaana. Omukyala ng'ono ate munange nze nga
yasanza kurangi ya mamuita ntimuzira okubanga ate yasanza okubanga kuba bloka nemu walawe basobole okubanga baleta echo kulia mu family. Nze kamba sibuli wano ba mikwano hata tusinkane mu video inabireze kumbaga la nyoku esi news kuli. Bye bye.